Ndi mukazi nsaana ekitiibwa era nsaana omukisa gwe gumu kuba ddembe lyange. Nsaana omukisa okuvuganya kyenkanyi ku mirimu mu byobufuzi ku ssomero kuba ddembe lyange lyebwebange limpeebwa leero buli lunaku n'olubeerera. Nina obuyinza ku nze ku bintu naki ekikolebwa ku mubiri gwange, bye nnyambala ne kyembeera mu nsi eno kuba ddembe lyange lya bwebange. Nnyambala ne nnyuma si lwaba ndaba wabula kuwulira bulungi nga nze. Ndi mukazi neetaaga okusoma ng'abalala, okuyiga nkulaakulanye abantu bange n'ensi yange. Anti bw'osomesa omukazi oba osomesezza nsi yonna. Wadde ndi mukazi nsaana omukisa gwe gumu ku mirimu ng'abasajja era n'ensasula ebeere yenkanyi kubanga tukola emirimu gye gimu. Abakyala mwagala ki? Ekitiibwa kyaki nga neewosoma ogenda kufumbira odde mufumbiro okuyite mukyala gundi omwami akulabirire n'erinnya weeyita lyabalo era nga nenjira musajja kati omulimo n'omusaala omunene ng'abasajja mwagala gwaki? Ndi mukazi ndina kazadde w'eggwanga nzaala abaana era nembakoza. Ndabirira omwami wange n'awaka wange kyokka n'emirimu gyange egivaamu ssente n'engikola. Nsaana nsasula kyenkanyi era nina eddembe okuba n'ebyobugagga byange byenfunye mu ntuuyo zange. Ndi mukazi ndina kazadde w'eggwanga nzaala abaana era nembakuza. Ndabirira omwami wange n'awaka gange kyokka n'emirimu gyange egivaamu ssente n'engikola. Nsaana nsasulwe kyenkanyi era nina eddembe okuba n'ebyobugagga byange byenfunye mu ntuuyo zange. Abakazi twagala ekitiibwa ng'omuntu omulala yenna awaka mu kkubo ne ku mirimu. Obukubangano n'okutulugunyizibwa mu maka bituyiza bubi. Twagala omukwano n'ekitiibwa nga naffe bwe tukibawa. Tetusaanidde kuba baddu era tetusaana kusosolebwa ku mirimu ne mu masomero. Thank you. Ndi mukazi era ddembe lyange kusoma nfuka omuyigirize okubaako n'ebyobugagga byange era ddembe lyange lya bwebange okulonda abakulembeze ku mitendera gyonna. Ddembe lyange okufuna omusaala ogwegumu ng'abasajja olw'emirimu gimu gye tuba tukoze. Neetaaga eddembe lyange okusalawo ku nsonga ezinkwatako, okwogera ku binnyigiriza mu lwatu nga twali kunsirisa kuba ndi mukazi era nga neetaaga eddembe okusalawo nnyambadde ntya, njagadde ani nga omuntu omulala yenna. Ndi mukazi mwana omukisa gwe gumu ng'abasajja. Tukulaakulanire wamu era tutambulire wamu mu mwenkanonkano ogw'emirembe ogw'obugagga era n'essanyu kuba eddembe lya buntu era lya bwebange lireetawo omwenkanonkano, enkulaakulana, obugunjufu n'emirembe. Nsaana ekitiibwa era nsaana omukisa gwe gumu ng'abasajja. Tukulaakulanire wamu mwebale nnyo mwebalire.